Kale tucha gena maso kutusa kwa maulide agatambula mugwanga ya feri Uganda wabula echiri wokati blogger wa President Museveni era ononga ye President waba blogger mu Uganda bamuita Ismah Olaxess Ebibye Sibirungi wetogerida Ismah Olaxess mumusabire Ebibye Sibirungi. Soko subscribing honyigene kukade the na tuvenga tutambula bulunji wano ku The Buzz UG. Amanya batuita The Buzz UG wano ku YouTube, ate wali ku Facebook batuita The Buzz, ate tuwera bila ne ku Twitter jetuli batuita The Buzz. Amanya gange bambita fula. Echiri wakati chila ganti Ismah Olaxess anonyezebwa police kumisango jejimu na bana maulire ba NBS TV kwekuli Case Kawalia, Brian Wako, ne Mako abali mukomera wali echitalia. Ngabo chimanyi bulungi nti esonga zaba Case zicha landa. Bana Uganda banji bavudeyo ne ba supporting omulangira Suna kweno decision jiyakoze. Bagamba nti omulangira Suna yakoze bulungi nyo kubanga bano bana babade bakisusiza ekyokwogerera abayimbi bubi nyo ku TV yabwe gye babeerako. Kakati wetogerera police eri mukunonya omusajja ono Ismah Olaxess president wa ba blogger. Ngabo chimanyi bulungi nti yomuku ba blogger betulina wano e Uganda abogera nyo. Olumu bya yogera tebi kwa tagana. Mujukira bulungi mabega kwao ya vuma ko president wa NUP Honorable Bobby Wine ya muvuma bubi nyo na muteka wali na vuma na actually na vuma ne babi na muteka wali na vuma ba Solomon yabo abana ba Bobby wana na ba vuma na ba teka wali. Chovola bangu gambi enti olumu bya yogera tebi kwa tagana. Wabula ye omulangira Suna avudeyo natekao akakadekamu. Omulangira Suna gambanti if you see Ismah Olaxess anywhere around town mukubire kukasimu bajeba mukwate na ye ajoiningeba Case wali echitalia mukomira. Wabula emisango jeba muvunana tetuna jitegera bulungi na ye gego agaliwo esawazi no muganda wange. Na inga tusubira nti misango jejimu neba Case bali kubanga Ismah Olaxess na ye akola ne neba Case ku Morning Express sometimes abera nabo. So tusubira nti emisango jejimu jebata deku Ismah Olaxess na inga Ebibye esawazi no sibirungi. Chigambi wanti yaduse tosubula mula bakwe sawazi no na yenga bamunonya bamuwenja police ne omulangira Suna ne timu ye bona bamunonya esawa yona akwatibwa. Geuga kaliwo muganda wange na yenga tuchaliwo ku makinga sure anti songa zino tuzifollowinga bulunchi nyo ozitegere then obenga otegera buli kimwe kigenda maso mu gwanga lyaffe eri Uganda. Manya bambi tafula wabula bubanga tuna bako subscribinga soko subscribinge honyigene kukade then atubenga tutambula bulunchi wana ku The Buzz UG. Malamu sisa abana Uganda banange mwenna abagaliza Uganda ogenda maso abana Uganda abakowa abantu bad mind ababi abana Uganda mbebaza nyo chemunda ze ku social media anti munja nalima nyimbo tufu kisite njagala okusinzira media byezenge njogerako nemwe bale njagala omukwano ogwo mugutwale ne ku social media platforms ani musharinge ebintu byange mulikinge page zange YouTube o esuna Instagram ya mo esuna Twitter o esuna Facebook o esuna mwongere okulaga omukwano ogwo nga mumpagira ne nyimba zange muziviewinga ku YouTube buli kimu kyonna mumpagire neyanziza nyo neyanzeeke na ye nina okusaba kumuko kukamu simu olwaleero nina referensi empereddwa ku CID nga bangambye wonna wensanga Ismah nfuna bufunyi musirikale ne mukwata omuntu yenna ndabira ku Ismah Olaxess jajja uchuli simanyi jajja uchuli muwa miliyoni embwe sijikuwa ntu alonsi benze neyogeredde mukatambi kano nkuwa miliyoni emu singa ntu anonsonga nti Ismah ali mundawo wa miliyoni emu kubanga ali ku warrant batuwadde bayishinze arrest warrant era nga yetaagibwa era nina ne reference mukwata njagala omuntu yenna amanyi wali muwa miliyoni emu. Ah, that is.